Kandu kwa sabiti eno, amaje ga Uganda na dali kibinja ky'omu nsozi. Wamune bannabo okuva mu DR Congo, batandika ebikwekweto okubayeekera ba Allied Democratic Forces, abafukira mawanga gombi ekizibu. Amaje gano, gasoka kusindika bikompola mu nfo za ADF, ezisangibwa mu buvanjuba bwa DR Congo, na dala mbitundu ebisazali ekivu. Mu kiseera kino, amaje ag'okuttaka gamazedde okusensera ebitundu bya Congo na dala mbitundu bya Ituri, awabadde enfo z'abayeekera bano. Mwogezi w'eggye ly'eggwanga Brig Flavia Byekwaso agumiza bannayuganda nti embeera y'obunkenke badde yateekebwawo abatujju bano egenda kufuuka lufumo. Byekwaso agamba ADF banafu nnyo kyokka enfo ze babadde nazo e Congo zibadde zibayinula ne balyoka batendeka abatujju wamu n'okuba pulaani n'abawagira ne balyoka bakola obulabe mu ggwanga. Balina we beekweka. Jebe kweko eyo basobola okufunira yo training ate babadde basobola okwataganya ne bannaabwe ojja kwesanga lwale tukyayogera ku ADF ninga ate mulimu n'abalala bakoze eki ababeegattamu n'olwekyo singa tuba flashing out singa tuba jje Congo jebe kwese ekigendo batu bako kye kyabatu bako wano nga bali Uganda Uganda baagobebwayo mu ffenna tukimanyi nti baagobebwayira ku kulabanga basobola kugenda okwekweka e Congo so singa ne Congo tubamalirizaayo bajja kuba tebakyalina busobozi kuleetawo bikolobero byonna oba kwatakinga Uganda. Okwogera bino asinzidde Masaka gy'abadde agenze okusomesa abayizi abasoba mu 13 nga bano bava matendekero aga waggulu bamanye nti okwagala ensi yaabwe kikulu. Agenze mu maaso n'akubiriza bannayuganda okwewala okusendebwa mu bikolo by'ekitujju. N'ayongerako ng'ekyakoleddwa eggye lyayo PDF bwe kibadde kyetaagisa kubanga ADF ebadde efuukidde ddala ekizibu ery'eggwanga. Tumuleka ye ajje atulise kubanga munnayuganda ye ayina eddembe erive ery'okujja okutulisa abantu bannayuganda abalala. Oba president ng'omukulembeze constitution emugamba nti anaakumanga bannayuganda anaakumanga welfare. Anatukizanga welfare ya bannayuganda anaakumanga obulamu bwabwe n'ebyabwe ng'omukulembeze executive powers zimulagira n'olwekyo kimukakatako okulaba ng'ajjawo obulabe bwonna oba afefetta n'abalabe abatuusa ku bannayuganda obulabe. Alambuludde w'olutabaalo we lutuuse era ng'eggwanga ne paramenti byakutegeezebwa ebituukiddwako na kyekiddako. Wayinza obudde obutakukkiriza nga nti osooke mu paramenti. Ate waliwo ne full consent ya kubanga ekibi kyandibadde nti if you are invading naye tetu invadinga nga kunga tugenda okuinvadinga awulidde so n'olwekyo ekintu ekyo babadde bakyemulugunyako naye nze nali mbagumya luyinga era ne kati mbagumya nti etteeka likyaliko kubanga etteeka likkiriza omukulembeze okudeployinga n'akomawo n'ainfominga parliament nga wayiseewo alina okuinfominga parliament mu nnaku 21 ennaku 21 tezinnayita so n'olwekyo tukyali mu tteeka tukyali wakati mu tteeka. Akulembeddemu enteekateeka y'okusomesa abayizi okwagala ensi yaabwe Lieutenant Colonel Arthur Muhimbura annyonnyodde ekigendererwa ky'okusomesa bannansi naddala emiti emito okwagala ensi yaabwe era nga balina enteekateeka ez'okutwala enkola eno mu masomero ga siniya. Naye kati tubadde nga n'obuzibu bwa COVID. Naye pulaani yo weeri kulaba nti n'abaana bato abali mu gundi mu secondary school mu high school bategeera kiki eggwanga kye lyagala. Bwe batuukira mu universities nga bamanyi kiki Uganda tugenda wa tuteekwa kukola ki ng'abaana bato kye tubategeeza ebyo. Tena umoto wa waka.